Namuzako. Nemwe bale nyo kuwagira muzukuru wandu kwa Rema Namakula. Abayimbi basano kutwala omulimo gw'okuyimba nti gwe mulimo gwabwe okufaananako abantu abasiba amataayi oba okufaananako abalima emmwanyi. Abayimbi bayimbira akaseera katono myaka 10, 15, 20 ne bafuna ssente twagala bazisige bwe baba tubakyabakubira ndulu nga basobola okweyimirizaawo. Nebaza Dr. Hamza Sebunya. Oroku wagira mchala we. Elando uza. Mwabano umami wonga inomu limo muwagire. Mwabano mchala wonga inomu limo muwagire. Era oroku wanti Hamza Sebunya na mchala we. Beisa mungeri ya mfunanyi ziwa. Chena fudenzi jawano. Okubawa gira, nena ange omuziki mtikumpisa bubi elaku mpomele, elaku manyoku gulia saba saja kabaka wangale Oh,
Thank you.